Sina information ye. Erinnya lye tufu manyi ko limu Patrick. Simanyi wajali. Sina wentandikira nena mukubidomo langa ogogonja gumu kubirera sijja kyusambira mbu bugambo byange. Omuyimbi bamute aganyure abantu benga bwaoleze bwero bwuli musinga. Nze njano muvugo mutu aleruzira. Nze njo muwerekerako. Naye bwe gubanga taina musange sawe no ngakukiteberezebwa. Abere bwero asoka benefiting egwanga. Nsonge simu. Tira bikoli waliwe yakwata munsawo yomukazi. Okay. Yamani. Anko P. Ensonge zili mugwanga ko muyimbi. Aliyeni skini. Twala bya okozeka video munange ogamba anko P chebya yogerere. Sina balwachi mbikogerera. No, nze chendooza ngotadde buli omukyawunyisiza abantu banji naye sagala kibeewunyise. Kubanze ndi nze ndi munnamaje. Munnamaje tomulabanga agenze n'amamundo okulwana n'abantu abatalina mamundo. Segera sina muntu gwenjagala kubeera naye nga musibe mikono. Sagala kubeera nga nkola ki? Nga nwana n'omuntu obanga tukola ekintu nga musibe mikono. Otsegera? So omuntu omusibe mikono. Omwana oyo oyomba oba omusajja oyo brandi ate nze njogera kati ola nze ndi vice president wa Bayimbi Federation so chinkakatako okubeeranga omulimu ogwantu ala kulwanirira ku Bayimbi regardless of simple differences ebitugatta bingi ebitwawula bye bitono okisegera kati at the end of the day waliwo emitendera nze saagambye mbu oba ali innocent oba ali guilty oba bakole batya naye kaakati nze kyesaawagidde kwe kukwata omuyimbi Wache chintu chitaba tisolo kutuka kumontu yena. Nawe nomulala nomulala. Chesa wagide. Waluwe mitendera. Naba hindi. Amini omukambo bwe yali abagoba. Aba hindi abali bafuse baganda. Mikwano jafebo. Yali abagoba. Yabawe sawa abili munya. Oba yabawa na munana abili munya. Sijukira nakuze yabawa. Na yao muntu nga business. Ruwache kubaba ina business za abawana. Oyo muntu business. Gofude kwe chiri chakuba nti mu Patrick biche business tuinza kwata business ya guno mulimu gwa bayimbi guwerera guguso mbuwa yasoma na atasoma tuinza kwata business number mu Uganda nga revenue funako abantu bafunako akirinze crime in community kuba abavubuka bonakati bakunganide kuyaba funa skill binje biri awo tuinza muko ataluna ko lono mutwalirawo oli omuntu alina passport si flight risk asobola kwata passport yena ajiteka ku police Osobola mu akadde n'ogamba kubanga kati sawe nali innocent paka ngaba mu province guilty is just a suspect so toyinza punishing a suspect muvuga luzira ate kale oyinza osobu kubanga yakoze ensobi naye omuvuga n'omutwa luzira obo bonereza abalala bangi bulinda ko bana Uganda banno ba promoter abamufunako abashozi balabirira bawerira abali olubuto bani so omuntu watyo kibatera okukola bamuwa bail Nebamuwa conditions za inoxigalanga janga atietanira muche mugure poti omusango bwo tunu ya alien yolaba solo ku poti atakati bamujewa umuje ko passport yoli muyimbi bamulanga ne kubivulo manyine jagenda okubera bwo abata aina ne address eri permanent bwo solo moja aina na bamuyimirira bwo solo kwata balumwa Uganda ina mateka bagamba leta security babiri nawe be bantu basatu address yo leta passport yo what will fine oli muntu akola sente solo mukuba fine no gamba bono skipping a bail yo tugenda kujja ko milioni 15 oyino kulabika bintu bingi ebiji so nze ndoza bandi mu addo mukisa na reportinga nga aba wako kuva ku address ye na agenda na atula mu misango bwe gumusinga ne bamsetting le kibonerezo nga kya kumusiba na akola ki na alyoka agenda oba basobola mugamba tukuwadde January ko mautu kutwale mu January soko gende wetege ko malirize ebintu bya abantu bya wakwata omale echonze bachi chibanchi nkola mu America by the way bama lokunsalira ne bangamba tukuwadde weeks 3 gende osibe ebintu mpola mpolo sibale ku bantu okome utu kutwale mu kamera so nacho basobolo chikola waliwo ebintu bi waliwo house arrest waliwo mitendera jwa sola netkati brand business echo chifa kubera nti muimbi anafuizidwa Umuimbi ya bidua, bafu na msente. Abamu wa batuba companies zizirie, bafuga na Range Rover, bafuga Rolls Royce. Tuba manjite tubogera. Nekati umuimbi wa nafuwa na beranga na umizu kweta funye muba mubie. Na fuko umunako msociety. Neba na bajomu kwa atabamu labangeche okuzanya. Kupanga bafuna mwenyo siye, abebi dongo bafuna. Aba transport, bafuna ababoda, bafuna abafashion, bafuna federation orumu.
omuyimbi ono toyinza mukwata n'omujabujja mu community abruptly same day no mwe time okole research kati saino bwe kiddanga ali innocent nga mwamusiba ne mumutira career muba mwattira abantu bangi kwako n'omulimu gwe employing aba youth bangi Uganda emu consessing abaana abato tejo risk temujitwale yokumutira career ye tewali URA Uganda Revenue Authority etwala exercise duty dedo tuli culture de kusomero. This music is culture. Music ita ida kubako exercise duty. Vugwafati gutegereka kuba mulimo ingiza. Yeah? Ne exercise duty mkusolo kwa kweja alabia guina kuba kubia. Ne Uganda Revenue Authority. Omusolo gugwetu wala ne kumiliango katiba gufiriza. Alia na inebivulu mekabi balanze Christmas. Yeah? Binji, Uganda Revenue Authority tegenda firwa. Tegenda kuingiza. So nga atepu sente ze solo zabri jota ina direct contribution towards the music industry. Jetu inza gamanti eno. Bino byabadde ebyotambi obwafulumye nga bafukamiza abasirikale ne bagamba bakubye n'abasawo babakoze batya ate n'omuntu waliwo n'emisango mbukubba kukuba abantu kutwala ssente z'abantu mbukujjukujju byo byogera kuki ebyo ebintu bwe bityo bibaawo ng'eddoboozi olaba bobeera ng'oyimiridde bote akagere ne katandika okuluma. Akagere ako kutandika okuluma kasoka kutuweleza message ku bwongo ne kamala nikajiweleza kagere n'omanya ako ke kagere akakuluma kali mu ghetto akakulaga nti bwe mutu yangu akutereza abantu bano bayamba bwe bati bwe beisaje tulaga wali abana ba ghetto ngaba bilivingira dala mu Uganda amateka tegakola ontegera chegamba nenga sinti no lokuba bwe cheche kubanga tebafuna na batata abo bwe bakoze bali makomera luzira. But no, baba sibi baba zizeno. Tiba inaba mentors. Katweta gatekeo forums. Habana abo baige. What is money? How to deal with fame? Omutu ye isatia nebaneo. Omutu wakula atia. Katika video nakalabie. Chitufu sicha abu ntu. Abasao bakumabula mu. Nanga unalintu useo. Nanga unalintu useo nga mfiriduo muntu. Nali mfiriduo na mtu wange ekewe yali yao. Binatuko wakamere umu na jane tule magana. Nituwe skangana. Bolue mbera ze nalimu mundo oza yange. Enali mkulida uwe mwita seguyo msajja seguya. Tweska seguya natuka na yagala nokunzigula ko musango ne oluvanyuma bwe yategeera embeera gye nali mubambi nansaasira nali sikyalinze nga nfiridwa eke kati naisobola kujaji nga mbeera mwe yakoze ki mwe yabadde n'embeera si kituufu si kikulu amateeka we gali agala mule ebyo nenze kyeŋŋamba omuyimbi bamuwe emirembe gya bero ng'omuna Uganda yenna bamuwe chance eyo ave waka agenda wuze kati omuyimbi mujja mutwale luzira bamusaleko enviri eyo brand. So nga tu msobolo kere ncha ni mfindi nga ngali innocent. Kwa right? Ya gamba liya babu. No, saa weno, ne darinda kwa. Bitu biogera musha bizi tuko lebi. Ntu njibanja abe timba nga baina sente social media nga tebaina. Msegera, tubechiri ya social media vule mwa yefu la chata liya yogera. Neka tuliku bintu biadala. Yeah. Eh? Oyo muimbi. Baso bola, kati saa weno, tuwali aina mulilido kumanyo. Obali innocent, obali guilty, okuleko mwala mzigo mwamu kwasa. Obane katonda. Ntegera? Kati tetuinza mwisa nga muntu ali guilty already bwe tubanga fena twagala mateka gakole ontegedde bwe tubanga tugamba mateka gaino mukwata teka ina kolera ate kokumukwata kokka gaina nokolera mu dembe lye ati asobola fuluma na oleze bwe rugumusinga ne bali kwa mtu ala siga mambo ba mutufu ba mchamo ba yachikozo bati yachikozo gumuli msigu wange nze chempakanya ndio omuntu money machine tula wakati ne benefiting a community ya abantu abawera emitwala abiringa bonna ba mulinki sina abiri ka msiyo na inga bamufuna kubona bona kabik eh temumpapa mmoja omu economy mwine chigoche mugendo okola mugenda labe machi ndenga crime rate yeyongedde oli abadde abera na abana kumpye ane uwe eh mujewo musumbe ndiga zirazewa zigenda kuligiro mu munda abantu bagenda lajana so ebintu ebito okirowoza muno gamba cheche bagamba batunulira the good factors weighing over the bad factors. Na kamba echo muta chiriko bulungi chi. Necho musi bachiriko bulungi. Echo musi batachina benefit. Neji. Kubangeri ali kusente za government. Ali echo muta china benefit ezisinga. Alabirira abantu bangi. Tali guilty paka anga ali guilty mukoti obanga basaze onti ali innocent. Mvubuka mto yetaga chance nonsiye. Nonsiye feto bagenda basi banga bazungu boy. Chiti tusolo menya mateka chitufu wazibuli mwasa nukatulo. Akubeba akuba kule biyako. Neda siche ngamba. Enunsiye agwanira right. Yokubera proven innocent or guilty before the courts of law. But as a suspect before he's guilty, agwanira right. Yokumuta based on the fact inti he's a person
alabirira abantu abangi. He's a person aina business z'abantu ze yakwata ba promoter abangi. He's a person aina kisaganda ky'abantu kyebeto amangi bagenda alaganga tali iwe sawe yo nga basobola okwetekeka. He's omuna Uganda abera wana asobola okubanga taduse passport ajina asobola ojibawa. He is contributive ne ku nation revenue authority egendo singo kunganya omusolo muwano mu December. Yomu ku money machines baji CBA omusolo go guyamba banna Uganda abali wansawo. Oyinza okubanga golaba mu long short time benefit oinao nem long time benefit olugudo loiseko okujja luzimbibwa sente za musolo kati jagalo gendo okolewo mwaka musolo gwenkana kigobajja kubayimbi nze palaso nyinza okubanga buli mwezi nyinza okubanga banzija kobo musolo bagwa meka banayo ba milioni nya oba tano buli kivulu kyotegeka revenue tula ku mulyango naye okisegera kubuduka sibala bakobuduka bwa balalanga batunda siraba wetu labakole system nenga abayimbi bayina direct benefit. So a person with a direct benefit like Alien Skin should be considered to be outside our zone musango gwe gumusinga balyoke bakole ki bamusibe abambaga manti nononya sympathy eno sympathy vote mbo okuwolereza oli Alien kubyonna byakola nakulabi binji nnyo kubyonna byakola mbwate bade tebakusubira so nekirala oh. Abambagamba bamusibe kati nga Abitex yetu yatugambye bamusibe yo akaka kamukoka akomya amatanta namalala ekyo mulamuzi yakisalawo yakyogedde namulalu teri wali aina buyinza busalawo ba bamusibo bate bamusiba omulamuzi aina omulimu gwegwegwe emirimu gy'abantu tugibalekere naffe tukoleje tumanyi nze okugamba sirina nze bwenti bwenna kuzibwa ndi musajja asala amazima mbagambye leero I was told by older dudes I walk and move like a soldier move real militant ndi wa mazima death before dishonor ne bugaba ge ganzi sanga filako amazima ge gali yao ge chenjoge de sichi sichi chichi mumbuza mazima bumbuba mwagala kumbuza kuminkwata ko wakati wempuliranze naye ekyo nayo mbozi ndala naye amazima kati machi ekirala nange bwenjogera njogera nga vice president of the musicians federation so gera nga bwasechi nom bwembanga ndala natula mweyo ntebe nga njagala abayimbi babere okay chimpisa bubi okulaba anti finally tufunye omuyimbi agenze mu ngeri eyo ne mukomera mu ngeri kugamba itategerekese tali kiriera ganti abayimbi bali awo kya kujaji amya kitufu anze okuba inensobi nena yagwanira bail ne bondi ya police yena ku bbiri je bagamba anti omuntu wabera nena ku bbiri nga bamuwa bondi naye teyaji tuseko ontegera batch rush nze muko I think asobola okuoleze bweru nze siga anti ali innocent oba guilty ninjogera machi mazima mazima gange gego natumaliriza ntanda chijo omusibirira ne ganga ye ntanda je musibirira ne ganga ye nze naita makomera ate bansibira na bweru wa gwanga emyaka ejawerera ddala nze nadda nga nina after month we komera nabera mbizi bubinji nabera mfujjo nabera nabayaye nachi obuzibu obo bwenafuna obuzibu naye nasirika nenetonda olwensonga namanya nti olaba nange mbufunye naye agenda sanga obuzibu obulala kubanga nze nkyosobola okubuuza omuntu asansanzemu obuzibu nga sibanje nga talabika nenategeera nti ketulemaganye kuba nali mwagala nnyo kusegera nti agenda bufuna kaka n'olwensonga eyo bwavaayo asobola okujjana nnoonyako ne mubuulira ayina ebintu ebimu tawanyanga bitono nyo industry katonda ya muwe chirabo is a talented man yeah is a talented boy realistically time babu bi akubye hits ina contribution ku music wafe naye ina ebintu byatamanyi ata abakulu abaludde mu industry bibatali ready mubuliro ba mubusa kubanga oba kimanyi nti ebigendo omuntu sawu we bana so no lwensonga eyo jagalo mitambu dadi ya musibira aonange naliwo eyo kosi najisoma nenjiita munaye asobola ojisoma nakola ki najiita ekirala bwagiyitamu akifunamu ekyokuyiga kitegera ate yamanyi musajja yatuddemu eyo embeera okitegeera so eyo koosi naye gwe ayiga ekirala nali nyimiridde naye lwetwakyankalana ekimu ku kyakukyankalanya ebirala sijja binyumya naye yakyuka nambuuza nga mbuuza nanga gwe tonalikolanya ate kutuuka awo kyekyali ekigambo kye ne bwe neerowooza nendaba byempisemu ebyamakomera byonna n'ebyendabye ne mutunula bwe nti maaso nenga ono geto yuti mwana nina dikola nti okubeera nga asobola okumpa ku disipect kubanga oledde waliwo ensasage yaliwo bingi bye mutamanyi nenga neegwe geto yuti kyogamba
ndi nga kyensinziira ko byebintu bempisemu ng'omusajja mpise makomera mpise eno bankubidde eno olina okundaba nondekera leeni yange nawe nofune iyo nompaako nange nenkuwa ekikyo ontegeera kati naye bwanadda asobola okunnoonya ne mu bulya kati kose yagisomi bibaamu naye the biggest story is how you bounce back ya ekyomunoonyako nsobola naye siri sure kuba kati simanyi bintu byo bitambula sirina information ye erinnya lyettufu mmanyiko limu Patrick simanyi wa gyali sirina we ntandikira naye namukubidde omulanga ogogonja gumukubira era sijja kyusa mbirambu bugambo byange omuyimbi bamute aganyulwe abantu be nga bwawoleze bweru bwe guli musinga nze njano omuvuga omutwala eruzira nze njo omuwerekerako naye bwe guba nga talina musanga essaawa eno nga kiteeberezebwa abere bweru asooka benefiti ng'eggwanga.